TUWAYE okoze bulungi okutwegattako n'olunaku olwaleero. It is a beautiful day. Nzikiriza naye gy'oli olunaku lulungi bwe luba terunaba kutambula bulungi obanga embeera y'okutwaliza omutisi nnungi, tukkiriza ebintu bijja kutereera kiseera kyonna. Olunaku olwaleero ku bench abajjukira Kkampuni nga Pan World Insurance Company, abajjukira Sembuule Steel Mills, eyo n'olunaku olwaleero ekyaliwo. Abajjukira radios eza FM ezasooka okukolebwa wano mu Uganda, ne balubu ezo ez'amasannyalaze. Ku bench ninawo omusajja eyali emabega w'ebintu ebyo byonna olunaku olwaleero. Muzeeyi Sembuya, nsanyuse okulaba sebo. Nange nsanyuse nnyo okulaba sebo. Weebale kujja. Bigenda bitya byokola? We tugenda mu maaso mumaaso mu Kkampuni twagala tulabe nti obuzibu bwetu bibaawo ngaera bibeera mu bulamu bw'omuntu bivaawo nga twongera mu maaso gazibwe Kkampuni. Okubeera munnamakolero okimazeemu myaka giri emeka kati? Kubanga Sembuule twogerako 1970 oba mugumu. The registration ya Sembuule yatandika mugumu 1970. Naye nga ekyo tekinaba twateekawo myaka nga 2-3 nga walo Kkampuni yatandika. Ndeeba Hardware. Ndeeba Hardware. Ndeeba mu Ndeeba kakati kwekyo kwe kutandika ne tugandibwe tuteeka mu factory mu bizimbe jenali nsulamu nteeka mu mashini gyokugifuula Sembuule Steel Mills. Ne muganda wange gwe bayitanga Buule. Watandika nga musuubuzi wa Hardware. Natandika nga musuubuzi wa Hardware kakati awo ne nkyusa bwe namulaba okulaba nti bwe nalaba mu factory M1 mu Kampala nga ng'ekola emisumaali, bwe nalaba nga kintu kyangu nange nga naffe tuteeka okukola okukola emisumaali tuleme okugisuubula. Tuleme okugisuubula. Kakati awo mwagijjangawo olwo Kenya? Olwo twagijjanga Kenya kumpi ebisinga obungi ebya Hardware nga byonna Kenya. Byonna Kenya. Kati bwe twagenda okutuuka Kenya nga tulaba bintu bya buli tusobola naffe okubikola. Bannansi beeri babyekolera. Bagumbi abavuye mu bitundu ebya Asia bannansi beeri babikola naffe kakati naffe tugamba naffe katuteeka ekyo. Lwatandika ntandika okugaziza ddala kumpi nga kumpi eka eziweramu 15. We mwaddukanyizanga emirimu egyo egya Hardware. Si Hardware, ne twongerako emitayimbwa, ne twongerako ne bulbs amataala, radio, TV n'ebifaananyi bityo. Olwo ebyuma ebikola production emyaka egyo byali affordable wabijjawo? Kyali kya mukisa mulungi nti okusooka byali affordable. Ekimu twafunako omukisa abazungu baali bava mu Germany batuweerezayo mashini nga 3 ezikola emisumaali nga z'amaanyi nnyo kuba balaba bwe twatandikirako nga munafu nnyo. Tebaatusaba ndala kali okwo kwe twatandika tutandika okugaziwa nebi. Baakuweereza ogule so tebaakuwa buwi? Baatuweereza tugule n'oluvannyuma ne bagamba nti twasasuleyo katono nnyo ne bagamba nti mukozese awo Kkampuni nga balijja wafyos mu Germany kali naffe ne tutandikira okwo. Naye n'okukyalira amafactory amangi wano mu Kenya, mu India, mu China, mu Germany, mu Switzerland kwe twava tutandika okugaziwa. Olwo bannamakolero mwalinga bameka ebiseera ebyo? Mu bannamakolero mu baddugavu zenaliwozeka tewabangawo balala abalala bazze kati batandikirizako katono era nabo nga omugenzi mulwana tebannawulikika olwo abo nga tebannabowa kati bwe batandika nabo naddala bo batandikako late 70s. Yes. Ne batandika nabo naye bo baali mu layini ezitali zaffe ezaali mwele mu batteries baali nnyo plastics ezo ebifaananyi bityo. So osooka misumaali gye mwasooka? Twasooka misumaali. Ne mwongerako emitayimbwa? Ne tukolako emitayimbwa, ne tukola amabaati. Twagenda okulaba Uganda baati yali ekola mabaati nga naye byokola naffe tetusobola okubikola. Namwe mga tukyetandika. Olwo olina muganda w'oli? Muganda wange Buule Henry era yakola kinene nnyo ne tuzimba nnyo ebizimbe nga yali nga kw'ekyo
Sejo choka ne tuliyoka tutunda ko ne bintu ebirala katugambenga banka. Yeah, Sembuule Investment Bank. Sembuule Investment Bank. Tutwasoka mu bamuvi. Mu East Africa mu region yino ko okutandika banks. Banansi. Okusinga ejo nga paragandi banka nga bateka kuba government so si muntu wa bulijjo okutandika bank. Era olw'endowooza eyo ne batunyigiriza tuikamu ata abalala abavirijan okuddukanya banka nga balowooza nti ffe tetumanyi tetuyinza kugiddukanya kozi bwe yava mu Sembuule emigabo egisinga mwagiguza alaid nefuuka alaid bank kakati ate nefuuka Bank of Africa kati twalina ne insurance company Pan-World Insurance Company ekiseera ekyo bwe twagikuliza nnyo nga kumpi ngegenda kwenkanankana ya gavumenti eno gye bayitanga National Insurance Corporation. Pan-World olwo abaali nga mu insurance abantu sekinomu gwe muzeeyi Sebaana statewide yali etandise. Statewide yatandikako oluvannyuma ko naffe naye nga etandise. Yo yatandika bo basigala mu insurance tebalina bino ebirala projects tezetwalira nnyingi nnyo. Obumanyi bwe bwali mu makolero mu kufulumya bikozesebwa okuzimba ate ofuna otya okwagala okuyingira mu bya banka nafuna omukisa nga nakava mu ssomero batulonda batono nnyo mu ggwanga ne batutraininga okuba ba district commissioners abafuzi abakozi mu gavumenti DC nakolera kikaramuja nga DC nenkolerako na madi nga DC ne bancyusa ne bantwala mu minisitule ya finance omu ne bantwalako ne Washington IMF kati eyo mu bank of mu minisitule ya ebitongole ebyo bwe nayigira nagenda okulaba nti nga ngenzeeko nga kyali ngenda okutuuka mu asatu awo nenga nti lumumba nkyalire kitange wenkokonjere mukyaggwe nemutegeeza nga we ngenda okubeera pamana sekutale ekintu ekyali ekyamaanyi mu kiseera ekyo nasekananga nti nga takkiriza nti olunaku lumu osobola okubeera tugenda kunsinga gwe pamana sekutale nga nekyene kakati ekyo kinange kyakyusa nenga nti kankole emirimu nsinga ekitange kyenakola nemusinga naye nga ekyomulungi yalaba byenkoze yagenda okufa nga okusinzira kubumanyi bwo bwe wajja mu IMF n'okubeera mu minisitule ya finance wagenda okulanga ne banka esoboka kuba twagendako mu kiseera ekyo twali nali mpita yita mu Nairobi ne ndabayo aba Kenya nga abadduka bo mbatandiikiriza mu kiseera ekyo ffe twali proud ne tugaa nti oteri mudduka bo atusinga naffe kutandika banka nakati bweri simanyi oba wali mu direct management ya banka eyo naye mwafuna abantu nga bameka twalinayo okusooka twakozesaayo bamwitanga okusinga ennyo twakozesa nnyo mwami Semwogerere kati yaliko katikkiro yes. Semwogerere n'abalala baali mu banka ne bakola mu banka bwekyo naye nga amatabi mwali mugaguddewo twagagulanejjinja gyegali namuno mwegali aga Sembuule ne Masaka n'ebitundu ebimu kakati oluvannyuma kati bo bali abatwala ne baba nga babitwala nnyo mu maaso kubanga nze lwaki muganda wange twalinga nga tukola wamu fenna bwe yanfaako myaka ombi abiri agayise nga tesisobola kukwata ebyo byonna omuntu omu kwe kusalawo banka ogitunde banka nevaawo insurance nedda mu mikono ebirala netuba nga tusigaza Sembuule Steel Mills electronics ne establishment za koko omunene nnyo ali mu nkoko njeru kyaggwe mpulira olinayo koko wali ku kumpi square mile namba esinga eringa 1.3 square miles ebyo byalonga bibiri byonna biriko kokoa naye akyatambula nga bwe yalinga nti mubanyi nnyo muno mu Uganda nkubadde abasomi batabatisomye tebamanyi na bwafaanana naye gyali n'abantu abasukka kumpi 10 bebakola naye nga kandi bwe bagenda mu supermarket bazigula n'ebyokulya ebirala bibataddemu kokoa
tulina bavubuka kati mu family. Yes. Ndoza bajja ku processinga koko basobole nabo okubanga pa producinga items ezo. Uganda, enkoko njeru kya. Obulimi wabuyingira mu alia nga tonaba kubeera manufacturer. Obulimi nabuyingira mu okubanga kitange yali mulimi. Okusinga. Era yatandikiza koko oyo. Nange nagenda munanka ne bwava bwabeerawo ne tumuganga naffe tuli b'amaanyi tugaziya kinene ekyo ekyo ekya koko kakati omusiri ogwo sambe ekyali y'amaanyi oba ne leero teri egisinga mu East Africa ey'obwannannyini ey'obwannannyini kubanga era zisinga zonna za bwannannyini naye omulyawo ne gavumenti temanyi nnyo kiki abantu abamu nga tebamanyi nnyo naye abatukolako bali mukoko fa bali mu bantu babiri nga basatu abatuyambako abagavumenti bategeera ekiyinza okuva mu crop eyo naye nga yeetaaga n'okusinga koko bamulimira nnyo mu Uganda mu Rwenzori abalimba koko bangi nnyo bali kusajja ye Rwenzori eyo naki Sembuule Steel Mills bwe tukomawo mu kitundu ekyokubiri emirimu agitambuza ne mukola ebintu ne mulangira ddala era ndowooza mu kuvuganya wano abantu abaali balanga nga Sembuule ekwata kisooka ennaku zino tulina telecom companies zisinga naye ebyo ebiseera ndowooza abakola ebintu ebikozesebwa be baali basinga nga Sembuule nayo y'omu kwabo then ne mutuukayo ekiseera ne muyimirizaamu okukola ojja kutubuulira ekyali ekyaleeta omutawaana katusooke tudde mu kitundu ekyokubiri TUWAYE kyagenda maaso tovaawo tukomawo TUWAYE genda maaso ndi ne mukulu Christopher Sembuya mutandisi wa Sembuule Steel Mills myaka gya 12 nga gitandika mwayimirizaamu okukola kituufu ekyo kituufu kiki ekyaliwo twayimirizaamu okukola kubanga twali twetaaga twasabako tugaziye kampuni okuteeka factory nini ekola emitayimbwa emingi kakati banka emu eyatuwola sente ebanga yagiyita PTA bank PTA neegamba nti tubadde sente ffe tujja okubanga tuddukanya ekkolero okutuusa nga sente zaabwe zivuddeyo okutuusa kumpi sente nga ziweddeyo kakati tekyatusanyusa naye twali nga tetwagala nnyo nga tubeera ngaawo naye mu bbanga lya mwaka nga gumu omwegumu ebiri nga kampuni yonna egudde yabalema okuddukanya bakoze ebintu ebitaliimu kiri kyona ogenda okulaba ngefudde nabo ne bakiraba ngefwa gwennyiniyo waleka naawe ne bakola ekyo naffe ne tugenda mu kooti tugende tubakube mu kooti naye sapooti gyetwafuna yali nnyo ya Bank of Uganda ne gavumenti ennyini ya Uganda nega nti abali be babi muveemu bademu kalinasasula amabanja ga bapite bank negagwayo fene tulekeraawo naye ekyo ekyaviirako nnyo n'obuzibu bwe tubadde ne leero kubanga buli kantu konna kaba kata nnyo okubizaawo okujaamba sente mwakozesa nnyingi okuddamu ate anti kali nga zeetagizi kubanga steel factory nga we yaliwo nakati yeetaaga sente nnyingi nnyo naye kakati bano baalinga byonna bifudde nnyo kalali ati nga sikyangu kugenda mu mabanks agamu naddala commercial banks Uganda Development Bank yali ekendedde nnyo nga si y'amaanyi kale kwe kusanga obuzibu kuuka obutuleeteddemuko okuba nti production n'ebirala nga tebikwatagana bulungi ne level ya development zetwetaaga sente muzze muziteeka mu bintu ebirala ebyali byonoonesa ekiseera ekyo bingi kubizaawo tubiteeka okugula emashinis ezimenyese ebiralala n'ebirala byebaali batunze tubizeewooko kale olugana okugenda okusanga nga kumpi ate olina kugenda mu level ey'esente nyingi ekitali kyangu
Bweriba banja mwetagira ddala ebbanja nga ddene. Twetaaga banga ddene. Yanneke kubanga waliwo kampuni emu eko gyetumanyi ekola mitayimbo muno. Mbu eyo yafuna nga $100 million. Kakati gwe woobeera ne miliyoni emu bbiri satu oba abiri olabika nga talina kyabwe kyokola. Tosobola kuvuganya ne bali. Tosobola kubanga ebyamata ebyuma bitwala sente nyingi nnyo. Twandibadde singa tetwalina buzibu bwebyo twandi tugende nakubadde tugenze nnyo mu banks oba mu gavumenti naye kati kyetagisa nnyo support. Tujja kukomawo ku nsonga y'obuwagizi okuva mu gavumenti eri Sembuule n'ebizibu bye munze muyitamu. Naye nga emabegako wali we mutandikira bannayuganda nga bameka be mwalimu we mirimu? Okusooka mu kiseera bwe twatandika ne tuwa n'ebintu bannayuganda bali mu hardware baali batono nnyo ng'era bagenda mu bintu bino bya kutunda bintu kulya bwetu naye nga kati ba hardware nyingi nnyo eziriwo kati ennene twazisapootinga nnyo okugyako okubeerawo mu bizijjo ate wo nga mwezi wa ebintu okutunda okutunda ku sente ezitali nga bwe byandibadde nga bayingiza biyingiza naye n'olujuzi wa kuliti yes. Nezirioka zitandika zigezise zifuuse nnungi naffe tuli basanyufu naye nga ekyo twayiwa nnyo ku ekyo ne sapooti zeetagisaako si wano mu Kampala wokka naye mu bitundu ebirala ebya Uganda kakati mu ngeri emu abakozi baffe abasinga obungi twabasapootingangako okubayigiriza okukola ndowooza nabo batandise bavuddeyo okwaba abawera okuba nti abo be mwayingiza okukolera Sembuule twabayingiza okusukusa bwe baavaawo baafuuka abantu ddala ab'omugaso kubanga twaba traininga zabamu katugambe nabatambuza nnyo ne bagenda mu Europe mu kampuni gaayo tubatye mu China mu kampuni gaayo mu India mu kampuni gaago n'owafuna muno kakati ne bafuna idea nti nabo balina okukolera bintu binene naffe twandyagadde nnyo okukozesa abantu oluvannyuma bavemu bagambe nti twakola bwe tuti nabo ne kiyambe eggwanga lyonna bwe bali ebintu bino ebimu tokyabikola naye tewatuuka n'okwataganya ebintu bingi bwe mwali ababiri okusooka ne bwe wasigala omu for example insurance ekkolero bank wa managingako ne Nile hotel nga tenabakufuuka serene ebintu ebyo tebyali bingi bwe twali ababiri tebyali bingi ng'era tubisobola era waliwo ebikolebwa n'obiteeka mu institution eziddukanyizibwa nga temulimu mmwe bennyini nga temulimu nga munnamu shares era n'ezo insurance bank nazo twatandisa okufunamu abantu babeeremu ninsurance shares eziwerako kati fena twabeerayo nnyo naye nga basobola okuziddukanya bintu naye nga tutandiseeko ku bintu fana bwe bityo so mwali mubisobola twali tubisobola naye nga besi amaanyi gatuteekako Sembuule Steel Mills enalukolongo nga ebesi gyetwagala okuba nga tuddukanya ebyensuwalensi n'ebirala netubireka nnyo ku bantu abalala Sembuule Steel Mills yali efunyeko obuwagizi bwonna okuva mu gavumenti eno ng'ekkolero ly'omunnansi ne bagaba omwami Sembuya kwatiraka awo otambuza emirimu twali tufunyeeko naddala nga kugambyeko nti pita ebanka bwe yajja fe twasajjisaba twafuna sapooti ya gavumenti yabateerayo akabega kale weteekayo akabega baali tebayinza kujja ne tuteerayo akabega kati bo bwe baagiddukanya obubi nti nebikyankalana gavumenti neefiirwa sente zaayo ne basasula mu ngeri eyo tubaggyeko nnyo ne gavumenti kutusapootinga wano nawali n'ebintu ebirala ebitali byangu okumeshoningako bikulwa bingiko kakati mwatuuse ne muddamu ne mufuna ekizibu era as a result of the debt ebbanja Sembuule lye yafuna ne tuwulira nti kampuni bagenda kugitwala simanyi oba baagitutte oba tebannaba kampuni twagala okusooka egende mu maaso yes. Naye olina oli akubanyira okabeera akantu akatono gwakugenda mu kkooti
kote gandi mutunde ebyo kakati abantu banja ko balingomba biri basatu abatali nako kitali kiki era bagenda mu koti koti nga zipaka mugaleo tebafaayo ekiyo kyonga tusabye gavumenti era kakati okuluganda yayongeremu n'abantu ba Uganda bonna naddala prime minister kulaba nti tugenda mu maaso. Yes, no, when badenja gawo kutuka nti ku mulundi guno oyina essuubi gavumenti eneddamu n'ekuteera yakabega nandisuubira bulungi nti esu kisoboka kisoboka nnyo kubanga etuteera ku kabega pate twagala kutuwa grand wekiwaife si kibi naye twagala loan oba garanti fene tubanga tugenda mu maaso within a short period 3 years katugambise nga tubafenyu $10 billion tukyalinga bana bamabanja naffe ne tugenda mu maaso tukampuni ebanga egenda mu kubanga tukozesa abantu bangi wali bano abaagala okutwala ekintu ekyo kubanga kinene Sembuule ekisooka wetudde wennyini wanene n'ebyuma n'okutwalizamu n'ebizimbe babanjanga mmeka $7,500 eza Uganda zaagala okutwalirako ekintu ekyo bwagira kiki kakane we nefubutukane buli omu ogenda okula ne staff abadde akola obulungi obulijjo nga nange zirimu nsasula emyaka bwegiti n'ogenda okulaba nga n'omulala ndio nange kujambayo naye okutwalira wamu ezo zonna buli gyona wawulira wawulira buli omu nawe awakagamba munange nkola ntya naye nga ezo tubi kyangu twagala gavumenti zetukolako an appeal ne paalamenti bonna bonna okulaba nti kampuni yaffe yabaddugako naffe naddala ba wano mu Uganda nabasembuule tube nga tugenda mu maaso mu kampuni eyo kubanga kigasa kinene nyo kiriko training zikufuna sente oba taxes zokazuka n'abamu nga information zabakozeeko ewofu enkumu abayitiddeyo tebandibadde na bintu ebisinga nga teyali Sembuule katudde mu kitundu ekirala ogenda kutandikirawo TUWAYE genda mu maaso tovaawo. Otyo mzee Sembuya Sembuule Steel Mills senga emala neddamu okukola mu ngeri ey'omuggundu nga bwe yali emabega wali nga mufulumya ebintu mu bungi bwe mwetaaga mwesobola okuvuganya n'abantu abali mu industry eno eyokukola ebintu ebizimba mukyasobola obusobozi mu bwina tusobola nnyo kuba tulina experience yeeyo tunamuona abavubuka abapya abamanyi ebyokola bali baddukanyiza initiative zonna zonna ezibadde mu steel na production tuzirina tusobola era tujja kubanga tulisinga mu East Africa tuwanga mu Uganda yokka naye twaga ku levu nga musinga ki production aba bali mu production okubasinga experience okubasinga production n'okubanga betulunda bingi nnyo tusobola okwongera muko n'ebirala byetuyinza waliwo naffe kyetwandagadde na gavumenti n'abantu kuba nti ndiendi era tulina okugenda mu iron ore for instance mu myaka egijja n'ebifaanamu ebintu bannayuganda ffe tuba tugendamu ebyo so kuyita bantu balamue mujje nga buli kintu kyonna nga balala babikola nga ffetukola ebyo tusobola okubikola n'ogaziya nnyo Sembuule Steel Mills. Akatale ko kali kagaziye kutuukawa akatale kaffe kali nga okusooka Uganda yonna nga katugambe nga Mbale ne Western Uganda yonna n'ebitundu mona wano mu Kampala nga aba supplying ebintu ebyo nga freight supplying era margini weeri gyetuyinza okwongeramu n'okugaziyamu kutobala ensonga kiki ng'ojjakuka nga kampuni emu eyafunako material supply n'ezisinga obungi ffe tulina element ya equipment machinery zikola bintu nga BRC ebintu bifaanamu bityo abalala be batalina tusobola n'okwongera ate wetwongera n'okuyiga okuva abalala amakampuni abalaga ebweru wa Uganda getutunulamuko netusobola ate nga ogaziya mu byetukola. Electronics lwaki mwazivaako radio nzijjukira zi radio ezo
eza FM olala ze bakomyawo bazali zikoma ku frequency kyate ne muzongera ku kakati section yeye kola yani bangamba mukuru Emmanuel Katongole yajikuliranga mukuru Emmanuel Katongole yali yakulira company Sembuule Electronics yes kali je tuita Sembuule International yajikulira yaleta ne machine ale zikola balabu zina chi era tusobola na kakati wali tutandise kati tutandise team erabirira okulaba nti mwagala kuddamu kufulumya bintu ebyo ezo balabu ze zabulijjo ne energy savers tusobe nga tujirigira kuki ne eventually ne fluorescent tubes mu kiseera kino ne equipment mu East Africa yonna ffe tulina machinery ne that knowledge nabali abayinza okutuyamba okuva mu India mikwano gyaffe bali ready okuba nti tugenda mu maaso ku ekyo tukikola mwotegeka okukiddamu okukikola come January February omwaka ogutali gwewala guno ogwa 2014 tubanga tugenda kutandika ku ebyo ku electronics ku side yeyo ninga ne steel of course yatulume nnyo okulaba nnaffe bannayuganda tumuparticipatinga evri mu ebyo wemwayimirizaawo okufulumya radio ze twalabanga radio nakati nkyaziraba mu Kampala muno radio ezijjanga ziriko ekigambo Sembuule ezaani azikole ekyo kyajja radio zaffe bwetulabanga nga nnungi nnyo nakati mu region yeno zikyali za waggulu nnyo kakati bali abamu abava mu bitundu outside Uganda nabo ne bagitandiikiriza okuzireeta eri ne bazikolera eyo ne bateekako amanya amapaatibakopa linnya lyammwe okusobola okutunda tugenzeko mu kooti okubawabira naye kizibuko naye nga eri ku soosi gye bakolera temumanyiyo tubagamba naye nga tetuli baayo tuli baakuno mu Uganda ikolereyo mu Asia mu India nolo kizibuko influence yaffe si amaanyi eri naye wano tusobola bulungi era tujja kukola kuba radio n'ebyo electronics items ndowooza mu bannayuganda bwe mubiddamu okubikola akatale muba mutunuulidde kaliwa kubanga mu Uganda kati electronics nyingi energy savers nyingi so which other market obwebuzibu bwe tulina mu Uganda naddala ffe bannansi abakuno kasita ebintu bijja tugaa nti ate lwaki tukola ate bali babikola kyova osanga ne leero dubavu bangiko bakola bintu baleeta buleesi ne tutunda motoka ne tuleeta ne tutunda engoye ne tuleeta naye ffe tugamba kubanga tulowooza abalala bajja kukola nti bakola teri n'omu mafakitore geugamba kagaffe mpozi bino vanishes ebifaanawo ebintu pe naye kakali n'olwekyo bino tujja kubanga tubikola and we encouraging bannayuganda bonna baddugavu bakole badde mu makolero sibyangu bw'omala okutuuka eri ogenda okulaba nti kintu kya bulijjo Sembuule bw'omubaliramu kati alimu ssente nga mmeka Sembuule luli ebadde nga esukka mu 50 billion ekiseera kati okujjako waliwo abalifingiramu okola banks ezaginamuku be bayita vilati kitundu ekimu ne bakitwalako naye wano ezirimu worth 27 billion shillings ku unit eyaffe erimu office block ne machinery ezo eziriko ezikola emisomaano ebifaanawo bityo biriwo bityo nga tutaddeko Sembuule Electronics International ebyo biriwo bityo naye kakati bano bwe baagala abantu baagala kubitutwalako nga nti nja kusasula nga bayita eri mu bamukooti oba awalala nti angasasula 5 billion nga nabano baagala kutwalako nga batwala kyetusaba gavumenti n'ensi yonna eya Uganda kutusapootinga tuzeewo kampuni eyo bulungi omuntu ayinza okubuuza lwaki muzeeyi Sembuya kampuni mukuluusanyiza kuva myaka giyo gya nsanvu lwaki tagitunda ekintu n'akireka ekyo kikya bulijjo muffe ensonyi enyo okugera bwemu bannayuganda lulija kiki ngakitunda oluvannyuma nga balaba bitwala buli tewali kitaliimu buzibuko obuzibu bubeeramu ne mugenda naddala
bana Uganda bava wano mu sente Uganda singa bali waggulu nnyo n'olugira muuko nga batonda batyo tutya nnyo risks ndoozi tutya okugezesa even to live alone is a risk abamu twagendanga kikalamu gyokolerangayo wadi wagendwa kyogende tebakimayoki ne betwayiggeeyo ate batononya babi ababirinako bibi byatubezesa nolwekyo bino tuteeka okubanga ebisinga obungi ffe tubikola Sembuule oli wakuyimirira nayo nina kuyimirira nayo walu ne ttiimu eyabato nayo gitraining okulaba nti nabo bagenda mu maaso naye bakutegeera vision gye watandikiramu eri eyo emyaka egy'ensanvu nti abaddugavu naffe tuteekwa okubeera mu makolero. Do you share the vision? Muli ku page yamu tulina naye simwoyo mubi naye we twatandikirako twalinawo unit eya gavumenti nga bagiyita management training and advisory center bwe bajjanga ne batulabirira kimukole muti ne batwala ne batutwambuzaako batwalako ne batutraininga olusayi nga babeera nnyo naffe buli kiseera ndowooza nti ne leero gavumenti n'abantu abalala bayambe okwenkalaginga abantu abavubuka n'abalala okukola ebintu bino wabeerawo obuzibu babayambe okugenda mu maaso ne muyiro bwekiri bwetutuukako ne makampuni owulirako 4 days nazo zasangako obuzibu n'amakampuni gafeyangamu obuzibu then ne gagenda mu maaso kubanga ngene mazeyo emyaka gisukka ataano asiisiisiire nyingi naye bwe zimanyiiko olutuuka kwono nanyini bafudde nga babitematema nga bifa bwewali otandika nga wakava mu kusuubula hardware n'otandika ekkolero wali otunulira myaka emeka wali otunulira kintu kya myaka nga 2015 kiri situnulira ne leero kinsanyusa nnyo okuwulira katugambe nti Philips yatandikayo 1007 nendala setulaba nsonga wadde naffe zetuwulirako bamadivani wano abatandika ne bafaana banabala tetulaba nsonga lwaki Sembuule tebeerawo neegenda for years and years kubanga wegenda mu maaso abantu bakola era tumanyidde dda nti fetubeerawo netuvaawo ate ne bakola mu kiseera kino nga mukyayita mu bino ebizibu bye mulimu abakozi gye bali obamu abasendise bagira bawumulamu waliwo batono bakyali kubanga batuganyi baggalawo okwo bali abagambako era tukoza help okulaba nti kampuni tugiggulawo tukole tusasule tugende mu maaso gukyo kyemwagala ekyo katwagala kati kuba tewali nsonga lwaki zifa kiki kugambyeko nze kitange yatandika kampuni eyekyaggwa enkoko njeru yagenda dda nabala bagenda dda baliwo ya continuing company naffe tujagenda naye farms weziri obulimi buli obwakoko singa tekyalipo kityo twandibadde tugatya naye kyetwagalira tucontinuing nakino webali ababiddukanya ekyo kimu ne electronics gyetugambako international naye tejakola bavs nti welunavaawo nga nayo etambula balina okugenda mu maaso ebbanga lino era obadde mu direct management oba obadde kati wetuulirawo abalala ne bakola ntula nali nkendezezaamu naye nalaba bigalangatanamu nenziramuuko amaanyi ko nali njagala take over nga eri normal kyosigwa nti oluvaawo kiki naye wendi n'abalala bavubuka abakola naddamu electronics webali eya factory ya steel iyo ekyali nzigale okay gyetwagala gavumenti etuyambe n'abantu ba Uganda okulaba nti romatiri yoyo mwamujjangawa okusinga romatiri twamujjanga nnyo mu China mu India ne bimu mu Europe eyo ebimu kati matiriyo zisobola okukolekako wano okufunikako wano kuba naffe era element teyali akukola misumaali byokka kubanga obwo butono nnyo kakali mu myaka gyetwandibadde tukolaga ntwagalane nnyo era ambition yaffe kugenda ddakulekozaawaggulu ennyo
sikola buntu buno busumali bu chain link bu babdua ya butimba timba bitali bibi naye naye byetaga tulevu nga bazungu tubasanga ja kupasanga bangereza edda bakolanga mmoto kane bila chichi babirekera kubalala tekati bagenze kulevu zindala nafu wano abantu musembule ekiseza nemisoro muwerede dala mingi emyaka jamuwaddo tubadde mingi nyo kubanga Kkampuni bw'esasula ne individual nabo basasula abakole waffe kale n'ebyo bye twagala okulaba okulaba nti Kkampuni egenda mu maaso na kiki ngera bwe twakolako wano musembule mu Nile Hotel kiddukanya nnyo bulungi naye noza bantu bayagala kubatu lwaki temwagigulira ddala mwaleka abalala ne bagigula kati nefuuka Serena. Nefuuka y'abantu balala. Hey. Naye twandibadde nnyo okulaba bannayuganda baddukanya bintu bino. Kituufu. Ebyokusinga abalala kuba mulimu okuyiga n'ambition zizijja. Tukweyanziza nnyo. Webaza nnyo nange nkwebaza nnyo. Webala okukkiriza okujja ku program. Mukulu Christopher Sembuya, omutandisi wa Sembuule Steel Mills n'amakampuni amalala mangi. Gemojukira nga Sembuule Investment Bank, Pan World Insurance Company, n'ebirala. Olwaleero gwe tubadde naye ku benshi ng'atuyitiramu ekkolero lye bwe litambula ennaku zino. Ayina essuubi gavumenti ejja kuvaayo emuyambe nga bw'ezeekola ku bantu abalala bemujjukira obulungi wano mu Uganda. Nze Frank Walusimbi okutuusa omulundi omulala, mubeere bulungi.